Ogambo tia mkwana wangia kumida kwa nta jayzi 256 njaga tuwala kakisaka na kubuza kutu jebali kujona tisake nga onako bali ilo njaga la kutegeza ndoza team Sofia katisawa ya kuwaga tuwage oli team Sofia genda wasibu comment section ugambeze ni team Sofia oboli team Hafi mkugambe mtu wino hivu zabuza mnyaza la kastasi mo mwala ogenda kwesa ngatenga bawe tamagala mwali mchegendele zako ato babawe kastasi mo mwala ogenda kwesa ngatenga nyaza tamagala ebintu nebikusobera mu butufu ensen this world has no balance nenga nyaku tegeza nti isawa zino Sofia dradala amaliri de kubera nti omusajja ono amulwanirira oba mufirira because talabe songalashi omusajja yechusiza from nowhere nagamba nti no program yo tujisalemo ninjaga kutegeza ati ngawe nkugambye bintu bino bizibu osabanga just mukama ati family y'abantu nekwagala ne mwami wona yena kwagala bobanga tata akwagade obanga bono basanze owe bali tata wakwagala mama batakumatira mama wakumatira ate tata yenzo kubanga takumatira so obufumba ba mikwano bwa kugenda nga omaliri tinga omugisa agenda okusala embalo mukwano tosobola kudda mabega osonga busonzi mu maaso bakuchupuleko wachu okitegera nkugambye bobanga ogenda mu bufumbo bona tebagenda kwagala ate bona tebagenda kugana ekumitali kyawo munga we nkugambye naye nga obufumbo bwe butyo ojja kusanga nga bawa kwagala nyonyo nga family members tebakwagala ogenda kusanga nga family members bakwagala nyonyo nga bagamba mbi mwala wafe mwala wafe naye nga bawo yate yagamba je ono naye lwaki mwagala ono omusajja lwaki mwagala ono omukazi kiki okitegera twalinako eyo omuntu ku kyalo nga mu butuufu mukyala we nga famiry emwagala kukira ye omusajja oyo yagenda n'abuuza mukazi onaga naye abantu bange wabawaaki mpuliriza abantu bange wabawaaki just nti omuntu oyo bwayingira mu makago abantu bamusiima busiimye ebintu bye byakola ayinza okuba nga wampisa nungi ayinza okuba nga ali hard working ayinza okuba nga ali respectable ayinza okuba nga ebintu bye ali principal ayinza okuba nga tamala googerayogera okitegera nga famire ye mwagala okufa obufi kati gwe ka brother nojja n'owuzuma ogutanoga naye banaye mukazi ona oli omusajja ge naye banaye mukazi gwe kiki kyewawa abantu bange bwe nkukoonako bonna baagala kundyamu obuli amaaso buli kintu kyenkukoona nogenda bagamba bagala kunzita tebampuliriza side eyange okitegera nenyaga kutegeeza nti Sofia ngayo omuntu family road yabadde yamusiimye sisita omuto yamusiimye opposite sisita omukulu yatanaba ate maama naye yasiimye yalabye mukyala bambi nga kaana kakyalo nga kalina mpisa kafukamira ne kakoloza esimanya entagala okitegeera bambi at least mukazi watabadde afunyeko ku ssanyu ku saidi ya mutabani naye ate mutabani alinga ayagala ate kuwaba alinga ayagala kuwaba mukwano n'obeera n'essente bw'okyusa abakazi n'okyusa n'okyusa nakugambe ofundikira nga mutufu bakubbya n'oggwamu oba si kyo n'okuzikiza obulamu bwo abakazi bazibu nnyo si nti byajja kusekera oba ajja kufumba abantu abamu bakuwa bufumbo kati batayabutayaza ani alina tumuggyeko oba ani alina tumutemule tubitwala okitegere nga njagamba nti mukwano omulungi awuliriza Anta Jayzi nkusaba nti mukwano subscribinga nobatandika okusubscribinga ku channel eno ate nga for returning subscribers why not thank you very much for sticking around with me naye nga kugamba nti kazanyo kafe customer care season 2 episode yaffe yakuna 4A bwekatuwe kali njaga kutegeeza nti ne neighbor ekyagenda dda maso the neighbor akazanyo kagenda dda maso njaga bategeeza nti nabagamba nti bano abantu bino ebintu bazanya ebikoleka mu bulamu bw'abantu okitegera so kiri oli gwe okubeera nti olaba filimu zizino nobayo kyoyiga nogenda wansi mu comment nogamba at least kino nakirabako oba kino siri kikola oba kino kiriwo kino kiti nkugamba nti mukwano okekanyizaawa njagala ogende mu comment section gwompebwe erinnya lyo newa okekanyiza nja kubeera nga nakutumirako gyoweriya mukwano nakutumiddeko dda wagambye nti okekanyiza UAE United Arab Emirates nkutumiddeko mukwano nembeera ne Harriet Kim all the way from Bale webale mukwano kwekanya nsimanyo simira ddala ndina abantu bange wansawo mukwano obeeranga mukola ki mulaba obuzanyo buno mulaba reviews zino komenti zamwe tuzekutaganya mukwano sharinga akazanyo mubukawuliriza okusharinga tolina kyovaako ate okusubscribinga nakwo toina chovako naye nga mukususa bantu kama ye akwe just mukisa bili ya subscribe nze ku channel eno tunatera kuweza 7000 subscribers so nsimanya simla dala amagezi chigo wa Sofia amagezi chigo wa chani go wa
Kimera mulowooza Kimera tawabye okubeera nti addira ex eyamulekawo mu buzibu oba nga mwavu, ate Kimera ye akisanyukira, agamba mutufu omusajja omwavu naye tayagalika. Mu butufu ye akisanyukira okubeera nti hafi yamulekawo lwakuba yali mwavu, kati at least afunye sente ayagala akomewo. Kimera ayagala kukomyawo hafi ono mu bulungi oba nayagala kukomawo maybe kumukolako revenge. Tosobola kumanya Kimera ki kyabala yenga wagamba bintu binagamba zendinakimbala okitegeera, because tosobola ku omuntu teri muntu asobola kuddira omuntu eyamulekawo nga mutufu amugambye nti gw'oli mwavu. At least mwawukane nga temwamanya mwena walagawa wakwata lyawa oba emisomo gyabaawula oba kiki kyatuka wakati awo oba olutalo, naye omuntu yakulekawo because bwe wali mwavu. Nakomawo nga yesinisa ebinyombo, kati you looking good, you smart, you have a car, you drive, you do what, olina ennyumba ennungi. Abitegeera ebintu byo, naye nga njagalako akazanyo kano okalabe mukwano. Njagala kukusaba nti subscribe n'obutanaba. Ekirowoozo ky'omukwano tukyetaaga mu comment section, tuteeremu endowoozayo tubeere nti tuyigira wamu. Njagala kuba akazanyo kano mukeerabireko tuvaawo.